omanyi bye tusiba twogerako abantu abalowooza byakubalaata naye mukama nsaasidde kyensonga zenyize mbagamba zize zitandika okweyoleka mu ggwanga ze mwayitanga ez'okubalaata zize zeeyoleka mu birabikako simbi zotereka zigibwengako omusolo naye nga sizina ezasooka abantu bagenda kufa obwavu anti gobadde ojeregafe abakozi naye ffe eri mu kitabu tuwanikayo ate kakati labayo mu abakozi obuzibu bwamwe buli wano nti omukulu yabadde annyonnyola wano akolera NSSF mukulu byalugaba nagamba nti singa obanga ofuna ensimbi omwaka obukadde obutasoba 120 ofuna obukadde 8 obukadde 6 obukadde 4 za mwaka mulamba ku saving ono wa 5% gotereka ne mukoma onakongera ko 10% wona tukilo kuzijjayo zitekovaako omusolo gwa 30% ku saving oli yennyini ku sente zineterekera ziri akabokisi kenka kuvaako omusolo ebitundu 3 ku buli 10 so nga atajukana no ku gross wo gwe wakuwa owa buli mwezi oyino sasula pay as you earn ene ino lichali bagolya teeka kasubenta abakozi mana tulwanirira lijayita kakati nenga tugenda kugaggawala kubanga nesi gye tulimu teyagala muntu nga agaggawala okujja kongozeemu ku magezi n'otegeera ekyokukola naye babeera mu komoni pulu y'abantu abangi kiriza okole masezi z'abantu ababeera mu ggwanga naye nga tolina kyowegattako gwe ng'omuntu tolina kakati kubamu akafaananyi bakuggyeko 30% tukama badde olina bakuŋŋanyizayo obukadde nga 45 mu kitavu koba 45 bakuggyeko obukadde nga 15 kakati gwe weebuuze ensimbi z'olina ze ziriwa awo mbagambira basebo ne banyabo enti for as long as okyali mu kukozesebwa bwobeera nga ompuliriza olwaleero nzize nkibagamba ebbanga eriise nga talina plan ennyuka kukozesebwa emyaka 5 egiddako oli bubi bw'oba ng'okozesebwa kati naye nga mu myaka 5 egiddako tolinaawo nteekateeka ennyuka mirimu otandika okukola mirimu gyo oli bubi you are doomed owedde gamba katuufu tuli bulungi kakati to make matters worse emyaka 5 nga giri awo naye nga ne mu myaka 10 egiddako nga togirina plan ennyuka okukozesebwa gwe kkiriza obeere mu bwavu kkiriza bukkiriza otta omukago n'obwavu togenda kuwangalira mu bwavu naye nga kyengeza kukunyonyola kyekiriwa lwaki tunyonyola Bangafi agroforestry jozi nabadde n'abantu delegation yabadde eveeyo Bulaya era mbebaza naye nga babuuza lwaki emiti lwaki si busuubuzi lwaki mwasizo miti nti lwaki Bangafi agroforestry si business lwaki investment line yaffe eri mu miti yes answer lwaki si mayumba lwaki si busuubuzi lwaki si mayumba lwaki si bulimi bwa mmere wabula bibira noddamu nti era kyengenda okunyonyola n'abalala bangi abatuuliriza olwaleero nabategeeza ne mbagamba enti investment oba okukola ssente kulinganga okutambula olugendo tinosalawo ngenda kuva wano ekireka ngende e Kampala bw'oba ova ekireka ng'ogenda Kampala nabagamba osobola okukozesawo akagaali maanyi ga kifuba n'ekuvuga n'ekutwala e Kampala osobola okukwatawo boda
nekujja ekireka ne kutwala e Kampala osobola okukozesa emmotoka era osobola okukozesa ennyonyi. Ultimate goal nti ovudde ekireka ogenze Kampala. Ekikola enjawulo ze means z'okozesezza okutuuka e Kampala n'obudde bw'okozesezza okutuuka e Kampala. Bw'osalawo okunoonyeza ensimbi z'omu kukozesebwa kitegeeza osazeewo okukozesa akagaali otuuke e Kampala. Olugendo osazeewo oluvugira essaawa zo nga 8 ng'ova kireka ogende e Kampala. Naye ng'ate ne option y'okozesa emmotoka weeri n'ey'ennyonyi weeri. Ekibuuzo kiri nti osazeewo okukozesa kkubo ki otuuke gy'oyagala okugenda. Oyagala kutuuka Kampala mu mbeera ey'ensimbi ezeetengeredde, okozesezza means ki okuva wano otuuke awo. Nabawa ekyokulabirako nti singa okwata ensimbi zo n'ozisiga mu nnyumba ez'obupangisa obukadde obwo 6 n'ogulako ploti ennungiko n'ozimbako n'ennyumba ennyumba 2 nga buli nyumba ekuwa emitwalo 25 mu kifo ekirungi otaddemu obukadde 6 naye ennyingisa zazo buli mwezi emitwalo aga ate nga buli mupangisa asasudde bulungi. That's an assumption. Asasudde kitegeeza ogenda kumalako omwaka ng'okuŋŋanyiza obukadde 6 wakati ku ntuumu y'enkaaga gye wasiga. Naye omwaka emyezi 12 singa bulamu abanga kuwadde sente nga balina okuzikuwa ogenda kumaliriza oyina obukadde 6. So nga kuliko n'emisolo bingi ebigenderako n'abalemeredde okusasula emazeewo emyezi 2-3 tegize naye tetubibaze. Obaze nga mu mwaka mwebali basasudde bukadde 6 ofuna obukadde 6 naye nga wasiga 6. Kitegeeza egwo okujjayo investment cost oba ensimbi ze wakozesa okusiga olwokutandika okuya ku magoba olina okusolooza emyaka gitaka wansi wa 10 ng'ate basasudde bulungi. Olwo ogamba nti nzizza miliyoni 6 emyaka 10 wogambira kati obukadde wange 6 bwe nateekamu buweddemu kakati kantandika okubeera nga nkola ku magoba. Singa okwata obukadde 6 n'obukwata n'obusuubuza kikuubo oba n'obuteeka mu busuubuzi obw'engeri dynamics z'ebyobusuubuzi zikulaga nti oba osobola okufuna ensimbi buli lunaku. Naye ekibuuzo ekibeerawo nti cumulative return on the investment cost eri ki? Z'okomyawo okusinzira ku kye wasiga ki? Era kiyinza okuziba abantu amaaso z'ensimbi ez'ejja eza buli lunaku naye nga bw'ozikuŋŋaanya ekyamazima obeera tokola naye ng'ate wooli. Njagala kuddamu ekibuuzo eri omuntu abuuza lwaki bangafi yasalawo ekola investment yayo mu miti. Singa okwata obukadde bwe bumu 6 obukadde bwe 6 ne tukuteekerateekera oba ne weeteekerateekera yiika za kalitunsi 6 ofunye yiika 12 ez'ettaka ofunye ekyapa otegedde bulungi kya eka 10 na mmeka 12 kyokka tofunye ettaka lyokka kuliko n'emiti oba project eteereddwa ku ttaka eryo. Mu myaka 5 oba 6 emiti egiri ku ttaka giba gisobodde okuwa akawumbi kalamba n'obukadde nga 3 mu bbanga ki? Myaka 5 ku 6. So nga ate bwe wasiga mu nnyumba osubira emyaka 10 okufuna obukadde 6 niwano myaka 5 6 ofunye kawumbi n'okusoba nga ttaka likyaliwo liryo n'ekyapa kyo kirina kikyo.
era wetegereza abantu abampuliriza sente zo zijja zitya. Tolagamba nti mu ekemu eye miliyoni 5 bwe togisimbamu emiti esobola okuvamu obukadde 110. Batanga tusimbye emiti 13 mu eka. Ne tubala nti emiti 2 giyinza okufa, giyinza okukala, giyinza obutadda bulungi. Ne tubala emiti 10 mu 100. Buli muti nga twagubalira minimum price ya $10,000. Songo olwaleero omuti ogwo gumu guli ku $15,000 n'Amakumi 20. Neve twabalira ku kiri wansi ku $10,000. Yeah. $10,000 neve tukuwa ekya wansi. Soka twetegereza engeri tusigamu. Waliwo wosigamu naye nga oli ku speed ya nawolo ya kovu. Kyena kugambye nti bw'obanga ova ekireka oli mu bwavu, oli mu buddu, okozesebwa toyina mulimu naye ng'olowooza olina omulimu. Oyagala otuuke ku ddaala ery'okubeera n'omulimu. Okozesezza ntambula ki ove wooli otuuke woolaga. Kubanga nabagamba okukozesebwa oba toyina mulimu. Akozesebwa talina mulimu. Obeera mu buweereza. Katuyagala kulwana ove mu buweereza obeere n'omulimu. Ekibuuzo okozesezza ntambula ki okuva mu buddu, mu buweereza, mu busibe oyingirire okubeera n'omulimu ogugwo. Era wano bwe nabategeereza nti teri kigambo kisinga bugagga ng'ekigambo eky'okubeera n'ettaka. Nabagamba bwe twagulira ettaka ery'ekapeeka mu 2015 eka twagigula obukadde 2.5. Just 2015 here 2015 myaka enegiyise obukadde 2.5. Naye olwaleero bw'oba tolina bukadde 7 oba 8 toyinza kufuna eka y'ettaka ekapeeka. In a space of 4 years ettaka lirinnye value paka ku bukadde 8 oba 7. Era lirigula miliyoni 2. Katono mbategereza abampuliriza. Once you invest with us, you are getting a double advantage. Ofunamu emirundi 2. Ekisooka ofuna ettaka ery'obwannannyini. Ekyokubiri, you have value on the land gy'oba oguze. Kubanga twabagamba nti lwaki olina okujja tukuyambeko. Osiibamu owangalira mu kuweereza, owangalira mu buddu, owangalira mu kukozesebwa abalala, oyambako abalala. Katukutambuze. Omanye ati obuweereza, obuddu, okosebwa, okolera omulala sente kakumalemu emyaka 10 oba emyaka 8. Naye ng'okimanyi nti mu spesi y'emyaka egyo 8 oba 10 oteeseteeseyo ekaazizo 4. Wakiri. N'okibala nti bwe natuukira okunnyuka mu myaka 7 okuva kati nyenda kubanga mpoketi oba nga ntadde mu nsawo obukadde bwange 4 oba 5. Njagala bafumiitirizemu ampuliriza olwaleero. Okwata miliyoni 5 n'ozisiga, n'okukwata ensimbi ze ez'omusala n'ozikuŋŋaanya. Singa okoledde emyaka 7 balabalamu ku nsimbi z'ofuna nawe z'omanyi ogenda kubeera ne sente mmeka ng'emyaka 7 giyiseewo. Kyeva mbagamba nti bwe weesiba mu kukozesebwa ne weesiba mu buddu ogenda kufiira mu bwavu. Era nabategeeza basebo ne bannyabo abampuliriza
iti bw'obeera ng'oli mu buddu olina okuwaayo ebiseera byo eri mukamaawo. bw'oba ng'oli olina owaayo ebiseera owuliza mukamaawo yakuwa akalimu kati tolina budde bukola bibyo. Ntegedde oli awo kati fe tukuwa ebiseera, that is time, ne tukuwa obukugu kubanga tulina obukugu obumala, technical and man power, ne tukunoonyeza n'akatala ak'emiti gino. Kati gwe kibeera gy'oli okukola pulaani yo era nzijukira bwe twali nga twakatandika puroguramu eno mu 2015 2016 nabagamba era emiti gyabwe gyegiri, ekapeeka gyegiri, erwamata gyegiri, ebukwiri gyegiri, entwetwe gyegiri, ematte gyegiri. Otegedde? Era nabagamba eti gwe weepimepimemu. Twetaka mu biseera bya kulonda ebiseera ebyo 2016. Kakati tugenda kuddamu biseera bya kulonda 2021. Myaka 5 gigudde wali. Emyaka 5 egy'ebyobufuzi tukungula kibira kati. Kakati gwe weebuuzeemu apuliriza mu space eyo olina kyeweegaseeko mu byenkulaakulana mu kuteekateeka obugagga. Nabagamba time is a constant factor. It is a constant factor. Ye ibeerawo kyokka gwe omuntu toli constant, olina okaddiwa. Ekibuuzo okozesezza otya ebiseera by'olina otegekera ebiseera nga tokyaliwo, nga tokyalina bwona balina emyaka 7 ani gwonawo empeereza, bwona balina emyaka 8 nga bipuresha bikuluma, sukaali akutte, ogenda kubeera wa? Olowooza leero oli awo ku myaka 7 olowooza onaabeera waawo wooli? Gavumenti gy'onayita ekuyambe? Onaanenya abaana ati banamwete mundabiridde azifu tebalina biseera kwetegekera bukadde bwo. Bino mbikugamba ng'okyali ku mulimu ogwo gw'oliko. Oli manager bakuwa ekitiibwa weebale, oli head teacher bakuwa ekitiibwa weebale. Naye njagala kubuuza ekibuuzo, bw'onaaweza emyaka 75 onaabeera head teacher? Bw'onaaweza 8 ani anaakuyita obeere auditor we? Retirement ng'ekusindiikiriza naye nga tolinawo ky'olina. Era ku point eno wenjagala okutegeereza abampuliriza nti olw'okubanga project ekkatidde, emiti tugisimbye, project zitambula, naye tugenda kubeera n'enkyukakyuka. Okutandika n'omwaka ogujja emiwendo gigenda kulinnya 2 gigenda kulinnya. Era tuli mu kutegeka, okyalinawo omukisa kubanga twategeezezza nga bukyali. Era nga bwe twabagamba nga twakatandika, kubanga eweeyaze nga ngoberera, nabagamba gye twatandikira 2016 twakasulanga $4,800,000 ku miti egy'amasannyalaze n'emiti egy'embaawo. Olwaleero emiti ezo gye gimu gyalinnya ne gituuka ku $5,000,000. Emiti egya small poles 2016 gyali ku $4,780,000.
olwalero 2019 small polls ali ku miliyoni 5.35. kati mu ngeri yemu omwaka ogujja ensimbi zino zigenda kweyongerako kubanga vali yettaka nayo esiba erinnya. Ensonga esooka njikutegeezezza omwaka ogujja tugenda kwongeza emiwendo egy'ebibira. Ensonga eyokubiri ampuliriza njogedde okujjukiza oba okutegeeza nti ebiseera tobirinaako control. n'ojja kanda mu ssaawa sigala zikyatambula. Era kiringanga omuntu ng'olina ebizibu n'ogamba nti kansalewo nnyo omwenge nerabira ebizibu. Bwe gunaakuvaako ekiro enkeera bijja kufeesinga nga weebiri. Leero okyalina amaanyi, olina ofiisi ennene, olina n'omukuumi akutambulirako, olina emmotoka ne basekretary babiri bali awo mu ofiisi yo. Naye ekyegenda kukya nga tokyalina kyolina, tolina mukuumi, tofuna nsimbi ezo nyingi z'ofuna nga tokyalina akumanyi, ogenda kubeerawo otya. Nabategeeza nti emyaka gy'olimu kati gye kitegekera emyaka egigenda okuddako. Obukadde bujja n'ebizibu bwabyo, obukadde bujja n'endwadde, obukadde bujja n'entondo. Entondo nga zivaawa? Nga ziva mu kunenya abantu abakwetoolodde. Bantu mmwe kasukali kabuze, omunyu sukali anuba mukanya okwetwalako mu buyindi, naye walina omukisa tewagukozesa. Njagala kuwa ekigenda okuzuukusa. Ddayo weebake olowooze ngenda kukaddiirawa, ani avunanyizibwa ku bukadde bwange. Kubanga nabagamba singa osimba emiti gino oba gy'oli oba toliiyo, emiti girina okuleeta ssente okumala myaka 50. Bwe tutema, bwe tukungula ensimbi, bwe tuddamu okulabirira. Kubanga nabagamba ffe tuli kampuni, tuteekateeka ne tulabirira mu byonna. N'olwekyo nga maliriza, nyengala okubiriza baganda baffe bwe tuzisa ensimbi, mujje mulambule projects, mujje mulabeko ebigenda mu maaso. Twabategeeza twamala okusimba omwezi ogw'omusanvu, kuva gwakuna paka gwa musanvu twali tusimba bukwiri n'entwetwe. Mujje mukola appointment ne field officer mulambule. Era ne mbagamba nti ebyapa nayo tuli mu kubikolako. Office zaali nzigale Bukalasa ne Mityana, naye kati zaguddewo. Tuli mu kuteekateeka ebyapa ebiire nga bifuluma. Abatanaba kumalayo nsimbi mujje muzimaleyo, tubategekere. Era nga twakkaanya nti okukolera projekiti yo ng'omazeeyo ensimbi, okuggyako ng'oze mu ofiisi ne twogerako, oba ne njogerako naawe oba neyogerako n'abakulu abalala abali mu ofiisi. Maliriza mbalagirira gye tusangibwa. Eri gwe yakatuwuliriza, tusangibwa Wakiso ku kizimbe okuli Centenary Bank. Bank eri maaso, ffe tuli mabega. Tubaayo okuva Monday mpaka Friday. Bagambye Wakiso Centenary Bank District Road. Enamba y'essimu 07877 47 15 46. Enamba y'essimu 07877 47 15 46. Ku YouTube ne ku Facebook goberera programu zenzi zenkola zonna, teekamu Bangafi Company Uganda Limited ku Facebook ne ku YouTube. Ne ku email yaffe tuwandikire obubaka
admin@bangafi.com, website www.bangafi.com. Obavu mpologoma enviri enzirugavu zezikoyera enviri enjeru n'okuwangalira ku mulimu. Toyina mulimu, oli mu buweereza, oli mu buddu, oli mu bupakasi, teteekanya otekewo omulimu gwo.